to go back and spread this message back to our places when we go back. I am by the names Maria, I'm Natabi, I'm Ledokwaska. I am the Secretary for Youth in charge of Eastern Uganda of the National Unity Platform. And I'll be speaking for the young people or the young women. I will start with speaking about violence against the girls. Because one of the challenges I face as a leader as a female youth is mobilizing this empowered female youth in our communities. Because these girls were disempowered at a tender age by the decisions of either their parents, families, or even by not engaging them in making decisions that are going to affect them as young girls. Some of these girls, we've talked about female genital mutilation. This takes away the confidence from the girls, and so many other cultural practices which are forced on our daughters when they are young, that when they grow up, they are living lives of regret and they are not able to live their life fully. And other decisions such as early marriages. We have parents, for example, in Eastern Uganda, where I come from, particularly in Busoga sub-region, when you hear about teenage pregnancies and early child marriages, it is not because these girls have taken themselves to those houses or to the men to get pregnant and start families when they are young. Some of these girls are forced by their parents because their parents want money or tangible benefits. You know very well that when you're a woman in this setting and whatever goes on, you are disempowered by most of our societal norms. However, when you are a young woman, you are doubly affected. Therefore, as young women, we actually need this information better because we are not exposed to how gender-based violence happens in politics, in families, at workplaces. However, when we get this information before falling culprits or before becoming victims of gender-based violence, we get to know how we are able to intervene or how we are able to react when sometimes we are judged according to our dress code. Yet we are actually delivering more than just dress code. There is more content we are delivering. Therefore, zibu obusoomooza abaana ab'obuwala nga butuusibwako abaana ab'obuwala bazadde baabwe oba ab'eŋŋanda zaabwe ne kibaforcinga abaana bano okutandika obulamu bwabwe okusalako obulamu bwabwe nga babakaka okukola ebikolwa ebyennono ebitayamba kuzimba bulamu bw'abaana bano. Olw'olumu ne batuuka ne kussa eriweereza abaana bano mu bufumbo nga tebanneetuuka. Ekyo kikosa omwana ow'obuwala. Ebintu ebikosa abavubuka abawala ekisookera ddala kwe kuba nti abavubuka abawala obw'olumu tusoomozebwa okubanga abakyala balowooza tetunnafuuka abakyala beetengeredde kuba part of them, ate neeno mbavubuka okutwaliza wamu nti youths era tebatubalirayo kuba bagamba abavubuka be bali abavubuka abalenzi. Ne tusangibwa nga tulekeddwa emabega olw'okuba nti bonna sayidi zonna tezitwaniriza bulungi. N'olwekyo nkubiriza abakulembeze mwenna naddala abakyala mukwate ku baana ab'obuwala, especially abali mu byobukulembeze, tusobole okutambulira wamu nabo. Naye era n'obukulembeze bw'abavubuka tweyongera okusaba abawala abavubuka okutwegattako okutandika okukola emirimu. Era nga nsaba gender-based violence obutabanguko ku intaneti nayo ekomya abawala bangi okubanga basobola okwatula oba okukola emirimu gyabwe olw'okuba nti batulabira mu ttuluba ery'enjawulo ate nga tebatunuulira ife be tubatuteeka ku mitimbagano, naye ne batunuulira ebyo ebintu bye tuba nga tutaddeyo ng'ebifaananyi naye nga tebatunuulidde bubaka. Neyanzisa. Olwaleero tuli wano okwongera eddoboozi lyaife kwabo abaavaayo mu nsi yonna okwogera ku butabanguko obutuukibwa ku bakyala ne ku baana ab'obuwala. Nja kwogera ku Eastern Region waliwo incident eyagwawo eya Olympian Cheptegei
Rebecca yafa in the hands of her ex-boyfriend. Yamukumako omuliro, yamiwa petroli, yamukumako omuliro, yakola ki? Yamwokya. Therefore nja kukowoola buli omu yenna also in Uganda okuvaayo tuvumirire ekikolwa tuvumirire obutabanguko obuli kutambula mu maka, obutabanguko obuli mu sexually, physically, emotionally, nga bwe tubisobye twidye nga tubisoma byonna. Era bananje abasaba olwaleero luno byetwogeire byonna, let us owe it to the late Cheptegei and other victims in the world, in Uganda. Era mbasabe nti twongere tutakoma wano tutole byetwogere wano nebyokulwanisa obutabanguko, tuje wansi tukobere abantu baife bona in the community, kubanga twenda Uganda enungi eri free, abashala balina okuba free, abaana b'obuwala balina okuba free mu Uganda gye bajja okweyagaliramu, mu Uganda gye bajja okufuniramu emirembe, ate nga we are their voices. We are the voice of the voiceless. Uganda mulimu amateeka getwogeire kwano, amateeka ago agogera ku butabanguko, aye bana tigakola mukidi bulungi, tigakola ki? Tigakola. Nje abasaba twongere mu amaani, tube idoboozi, tulwanire walala fena tusobole okukomya obutabanguko obuli kutambulira mu bakyala n'abawala. Neyanziza ino yekibiina kiyitwa ekirungi ekya National Unity Platform. Kino ekifo omukyala n'omwami buli omu akikola ki? Akivuganya. Eyo ensonga nkulu nnyo, ate tusomoozezza nti neeno mu setting ey'abagunjufu olabira ddala ng'oli n'akukuba ekikono agw'oli mukyala wali badde ogenda ku kifo ky'abakyala ne baku approaching enfunda eziwera. Tufunye ebintu bingi nnyo eyo, naddala abantu betuga empowering okuvaayo besimbewo ku bifo ebyo, bakansalers nga direct seat bazibatiisiza ddala. So eyo ensonga nkulu nnyo, mugisimbeko essira, buvunaanyizibwa bwaffe, buyinza bwaffe, ate maanyi gaffe. Osobola okuvaayo. Banange mujjukire nti abantu bano temubatya abaami, ne bwaba mu position etya, ffe tuba pushinga, ffe tubawa life. Ekyo bw'ojjukira buli lunaku nti ffe tuzaala abantu bano, kikuwa courage okugenda mu maaso. Neyanziza nnyo nnyabo, akakisa kompadde. Tweyanza nnyo, tweyanzenge. Thank you all ladies and kuŋŋaanye okusoma, okuyiga ku butabanguko mu bitundu gye tukolera, gye tuwangaalira, mu maka gaffe, mu masomero g'abaana baffe, n'ebifo ebirala byonna eby'enjawulo, n'eno gye tubeera mu byobufuzi, obutabanguko obubeeramu naddala mu nsonga z'okulonda oba ne process etutwala mu kulonda. Tukimanyi bulungi nnyo nti mu Uganda wano abakyala ebitundu 45 ku 100 be bakyala abafuna obutabanguko obw'okukubibwa oba ebiri physical ku mibiri gyabwe mu ngeri ez'enjawulo, either bamusambye oba bamukubye oba bamukoze batya, naye nga kiri kuki ku mubiri gwabwe. Era nga tukimanyi ebitundu 16 ku 100 abaloopye obutabanguko buno, naye ebitundu 36 ku 100 mu Uganda mu bakyala beba abaloopye emisango gy'obutabanguko egikwasiza ku kikula kyabwe oba okukwatibwa, kye tuyita sexual violence. Kitegeeza nti mu ggwanga lino w'olaba omukyala omu ku 3 abatambula experiencinzeeko obutabanguko buno. Kiki kye twetaaga okukola ng'eggwanga tulina naddala mbakama baffe abamu balina engeri gye bakwatamu ensonga z'obutabanguko ezitali nnungi. Abapoliisi abamu, ab'ebyobulamu abamu abafamire zaffe n'abamu ab'eŋŋanda zaffe, naye mu nzikiriza ez'enjawulo ze tutambulira tebali sensitive n'omulundi n'ogumu, tebatunuulidde bulumi bw'oyo abayise mu butabanguko buno oba obulumi bwa victim. Okugeza twagala nnyo okubavunaana, blaming, n'ogamba omukyala oba n'ogamba omwana omuwala nti gwe togonda kimala oba towuliriza kimala, ng'abakyala batugamba okugondera abaami. So bayinza okugamba ekyo kyakutuuseeko
kubanga oli mukyala mukyala musajja abakyala bye bagamba kyakula sajja kyakutuuseeko kubanga oleeta mampaati kyakutuuseeko kubanga togonda kimala you're not submissive enough as a woman or as a wife. Tumanyi okugamba abakyala nti temuli tolerant temuguma kyekyokulwaki ebyo temugumiikiriza kyekyokulwaki ebyo bibatuukako. Abamu tumanyi okubagamba senga tewakoze ekyo omwami teyandikwa ayagala kulaga lyanyi ku ggwe atalina buyinza. Ki kyetugamba ng'abakyala ba NUP? Ng'abakyala ba NUP ensonga bbiri enkulu. Ekisookera ddala tulekeraawo okusirika ng'ensonga zino weziri oba zitutuusibwako. Buli woosirika ogenda kubonaabona nnyo nga tolina asobola kuyamba. Buli woovaayo n'oyogera ku ebyo ebikunyiga oba by'oyiseemu nga leero bwe tukoze mu training yaffe obaako n'engeri gy'okakkana naye ofuna n'okuyambibwa. Ate olina n'engeri gy'empowering oba gy'ozzaamu abakyala abalala amaanyi n'obawa ebbeetu oba amaanyi nabo okuvaayo okwogera ku nsonga zaabwe. Ffenna we tuvaayo n'amaloboozi agoogera ku nsonga ezo tusobolera ddala okumalawo oba okukendeeza obutabanguko mu community zaffe. 2010 bongera odditunuulira nga balambika ensonga z'obutabanguko tulabe nga tukendeeza ate balekeraawo okuvunaana abantu abagenza okubawaabira emisango wabula batunuulire abo bakoze emisango kiki bateekeddwa okukolebwa. Twongere transparency oba okubeera obwerufu mu misango gye tukwasaganya. Ng'eggwanga emirembe girina cost n'olw'ensonga eyo ffenna twegatte mu nnaku zino 16 ez'obutabanguko mu maka tusobole okukendeeza n'okumalawo. Mwebale nnyo, mwebale ddala okutuwuliriza mwenaffe. Olutalo nga luwedde tuliyambala engule tulivimba mu Uganda empya. Masamasa olutalo mu Uganda when the struggle is over we'll lift us strong in a new Uganda. People power. Our power. Our power. People power. It's time to act now. It's time to stop domestic violence. Deputy President in charge of Northern Uganda, but of course now substantively I'm here at the headquarters. Today, the 10th of December, we end the 16 days of the activism on 16 days of violence against women. And the Women of League, we want to thank the leadership under Honorable Flavia and you, the media, for your patience. We have had a training on specifically sexual gender-based violence, especially violence against women in politics and electoral processes. Yes, there have been researches, among others, there's a research by Forum for Women Democracy. The title is Battered but Not Deterred. It highlights the percentage of how many women who run for electoral positions have faced violence, including from intimate relationship, but specifically in the political spaces. From 2016, I myself ran. By then, we were under the Democratic Party. We experienced violence against. We've experienced so much violence in cyber. The reporting by in the newspapers, that is where we were reported, those who ran for the direct seats, we were reported to have balls. You know, they reported, that is the red paper reported. Very derogatory title for us who ran for direct posts. 2021, the violence increased. The militarization, the monetization, the sexization. And today specifically we are trying to see how do we open the space, especially within the political parties, that those are safe, okay? So I'm glad we have the women speak out. Violence against women in whatever spaces thrives on silence.
we will speak about it, we will document it, and we will also invoke the legislative and legal frameworks. We will not keep silent. That is a commitment we took today. The second is that we will work together. When we are together working, all these powerful women, we come together, we will be able to support one another to see that, you know, we can speak out even better and encourage one another. The third, we will be working with the whole party structure. Our president is very committed to end any form of violence and discrimination. So we will take it up. And we already even have the Sexual Harassment Act policy, which is being implemented. So we will not keep quiet. We will speak out. We will not stop until violence against women in political spaces, especially in party political spaces, is prevented, it ends. But globally and also nationally, the militarized harassment of women and also in the families, we will be speaking out. We will also create a hall of fame for the women who have been so resilient. Yeah, thank you. Yes, I'm Robina Akelo. I'm a business entrepreneur. I'm an entrepreneur. I have a business in Masindi. So the challenge I've faced is a commercial challenge, a violence. Yeah, because there are so many types of violences. There is commercial, there is sexual, and actually commercial is less listed. But I faced a challenge, like a violence challenge in commercial, when I was advertising my product in Masindi, because I was using a radio station to advertise my product. But when I declared that I was in NUP, they stopped advertising my product. And of course, I lost clients due to that. Yes, so that's the biggest challenge I've faced in a political violence. I'm Gulmana Subuga, I'm the Deputy Mayor wa Lubaga Division. Olunaku lwa leero twategekeddwa omusomo wano nga tulina okulaba nga abakyala baffe bababangula mu nsonga y'obutabanguko. Kuba tukirabye nti obutabanguko bungi mu bakyala ate ng'okusingira ddala mu bakyala abakulembeze. Bakyala abakulembeze bayita mu bingi butabanguko naye ng'oluusi baba tebasobola kwerwanako. Y'ensonga lwaki olunaku lwa leero tuzze wano tusobole okubeera nga batuwa obuvumu obw'okusobola okubeera nga twerwanako mu bukulembeze bwaffe. Ensonga gye ngenda okuteekako essira okusingira ddala abaana baffe abawala bangi bakoseddwa aba famire naye nga batya okuvaayo okwogera. Omwana n'asirikira ekintu kye bamukoze naye nga aba asobola okuvaayo n'ayogera n'asobola okubeera ng'ayambibwa n'abeera ng'awangaalira mu mbeera etali nnungi. Naye ngenda kutwala omulanga guno okubeera nga ngenda nsomesa abaana abawala okufuna obuvumu okusobola okubeera nga bavaayo ku mbeera ebakosebwako ab'eŋŋanda n'aba neighbors ab'emirirwano. Ku mulundi guno tugenda kunyikira nnyo okulaba nti tusomesa abakyala baffe ekisooka kwekkiririzaamu kuba tulina okumanya biki ebireetera abakyala okwenyooma naddala ffe abali mu byobufuzi. Tugenda basomesa nnyo okwekkiririzaamu n'okulaba nti bavaayo bino ebifo ebiri bye tuyita direct elected seats nabo babitwale nti si by'abaami buli muntu akisobola. Osobola kubeera mmeeya w'ekitundu osobola okubeera omubaka ali direct ku constituency nga tetuli ku kyabakyala bokka. So ezo ensonga tugenda zittaanya nnyo naye okusingira ddala abakyala okubakubiriza okulaba nti ng'obuvumu bwe buli bwaffe ne tugenda muleba ne tuleeta omwana era bwaffe okulaba nti tukyusa eggwanga lino okwenyigiramu okulaba nti temuba batiitiizi. Luno olutalo nga tulwenyigiddemu tusobola okuluwangula. Tulina omusajja mu Bayibuli omwo yattibwa mukyala eyali omuziro w'amaanyi kuba yalwana nnyo. Abakyala tusobola okuleeta obulamu era twenyigire nnyo mu byobufuzi bino nga tetupowa.
municipality olunaku lwaleero tukomekereza ennaku 16 eza activism ku kitebe kye NUP. Ndi musanyufu nnyo ng'omukyala tiffe tubadde ku gender based violence ng'ate etwaliramu n'ebyobufuzi n'ebyemirimu. Okiraba nti abakyala ebiseera ebisinga tuvaayo okuwagira NUP business zaffe zifa ku mirimu batugoba. Tinaabakyala abali mu byobufuzi batutiisa nnyo okwesimbawo ku bifo ebiri direct nti ekyo ky'abaami kireke ng'ate eggwanga mukyogera bulijjo nti omukyala yenna kazadde w'eggwanga. So nsaba busabi abaami batukkirize batuwe chance twetabe mu byobufuzi freely ku buli kifo tusobole okyesimba kate ne poliisi we muba mukwata abakyala nga mubakwata mu ngeri etatutyewo boola kitiibwa kyaffe. Timukwata abakyala ne mbawanika engoye ne zidda waggulu. Ebitundu byaffe ebyekyama biri so private. Tetuli baziba misango okubeera ku side opposition. Naye mujja ne mutukwata ng'abassa omuntu engoye ne zidda waggulu. Poliisi ne gavumenti njikubira omulango eterezeemu mu tteeka ly'okukwata omukyala ali mu byobukulembeze. N'abaami eyo nga tunoonya obulu oli n'akusaba okuzinako naawe n'akusaba kukwateko mu kiwato. Ebintu ebyo bitumalamu amaanyi nga tetusobola okuba abakulembeze abalungi. So nebaza abaami abavuddeyo ne bakkiriza abakyala okwenyigira mu byobukulembeze ate ne batadda waka mutuulira. Muleke ebitone bye tulina tubi exposing okuba okubeera mu byobukulembeze it's a calling nga we nandibadde pastor naye nze ne nnondawo okubeera mu byabukulembeze. Nebaza President Kyagulanyi eva okufa ku mukyala kubeera yakyogera nti abakyala twenyigire mu bifo ebiri direct neyanziza egenda batannamuli. Fatima njagala okwebaza obukulembeze bwaffe obwa National Unity Platform okututeekerateekera omusomo guno. Olunaku olwaleero tubadde tuli mu training nga tuyigirizibwa ku gender based violence. Naye nga tulabye nti obutabanguko tebuli just maka mokka kuba buli lwe twogera ku gender based violence abantu abasinga balowooza domestic violence. But tulabye nga tulina obutabanguko ne ku mirimu gye tukolera ne mu byobufuzi bino byennyini bye tulimu. Nze ekyokulaba tulabye nga obutabanguko bungi nnyo mu bifo ebyenjawulo gye tukolera gye tuwangaalira mu byobufuzi bye tulimu ne mu maka gaffe mwennyini. Naye tubadde tusomesebwa ne tubeerako ne interactions ze tukoze. Nsharinzeko story yange emu eyantuukako. Omukulu omu oba omukungu omu yayagala okumbayoratinga sexually because nali nina kye mwetaagako nga mwebuuzaako. So nja kusaba bakama baffe abali mu bifo ebinene mu ggwanga lino nti omwana omuto bwakutuukirira oba junior bwakutuukirira, please don't use your office to force them or to ask for them sex. Please tubasaba mubeere nga offices muzikozesa bulungi. Era nja kusaba na bonna abatyoboola eddembe ly'obuntu na bonna abanyigiriza abantu si mwami si mukyala because okunyigirizibwa tekuli ku saidi y'abakyala feka waliyo n'abasajja abatulugunyizibwa. Nze nno nja kusaba muzine ennaku 16 ng'ensi yonna evuddeyo okulaba nti erwanyisa obutabanguko. Naffe nga bannayuganda wamu n'aba National Unity Platform ng'ekibiina kyenzikiririzaamu twegasse wamu ku Uganda yonna okucelebrating olunaku luno. Neebazanya abakulembeze baffe okuli Flavia ne Rema.